Atuma tugo amawulire agabadde gasaculatinga ku mukutu ogwa YouTube nga amawulire gano si malala gegomukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni okubanga International Criminal Court oba giyite ICC ya issuinze ekipapula kibakuntumye atuma tungeragira okukwatibwa kwe. Amawulire gano timu ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni evuddeyo netandika okwesamba ebintu bino negamba nti si bituufu International Criminal Court oba ICC tena wandika ko kipapula ekyo kibakuntumye. Wabula ate ffe tulina story gye twakuwadde ate mwatu eyalaze nti bano ekipapula kibakuntumye baki issuinga eri omukulu Joseph Kony era nga bamuteekako omusimbi ogwerako amukwata ate mwatu n'amutwala. Naye mu mbeera eyo ekipapula ekyo nga kikyagendera ddala maaso okubanga banoonya Kony ate waliwo abakulu abalala abavuddeyo nabo ne ba petitioninga International Criminal Court ne bagamba nti kituufu Kony ye bamunoonyera buli omu akimanyi abantu bali bataana bali ku eyo listi omuli Kony mulimu n'abasajja be abalala omuli ba Odhiambo. Naye ate kyaddaaki bano ba petitioninze ne bagamba nti n'omukulu Tibwabura ne mutabani we balina obeera ku eyo listi. Feye story gye twakuwadde naye ate waliwo era amawulire amalala gawadde gasaculatinga gagalagira ddala nti ate waliwo ekipapula kibakuntumye. Mawulire gano ate matugabaddeera ku YouTube kuno ku channel emu gagalagira ddala nti ekipapula ekyo kibakuntumye mwatu bakisindise aba International Criminal Court okubanga kikwata omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Naye timu yevuddeyo negamba nti si bituufu era ebyo byonna ababyogera si bituufu ate International Criminal Court tenavaayo ku kushinga kipapula kimukwata lwakuba baganye oclarifying nti ate waliwo aba petitioners ne bateekawo embeera nti mukwata Kony kituufu n'abasajja be abalala nga bataano ate mwatumuino making sure nti ne Tibwabura ku listi eyo takola ki tabulako. Abasajja bano kuliko Joseph Kony, Vincent Oti, kuliko Okot Odhiambo, kuliko Dominic Ogwen, kuliko Raska Lukwia, bano borede bali ku listi ya wanted by International Criminal Court. Kati ba petitioners ate mwatu we bayingiriddewo ne bagamba nti twagala naffe mututereko Tibwabura olwa kye bayita human rights violations zazakola mu ggwanga erya Uganda. Naye nga byo babyeganye ne bagamba tebanna tusindika kukola kibakuntumye kubanga kitukwata obanga kikwata Tibwabura. Ye update ate mwatu gye nkuletedde PROJOURN Media, likinga, commentinga, and subscribinga.